Tekul bagambe. Tugende tubagambe. Wallahi. Huwa Allahu ahad. Tubagambe nti Katonda aliyom. Betugamba bebani. Beba maiko wa pati di mwana ne moyo. Bagamba nti bakatonda bali basatu mwomu. Obupereso ni obusatu mwomu. Tugende tubagambe nti Katonda aliyom. Mugende. Mugamba abantu nti Katonda tazala. Kubanga maalahum bihi min ilmin. Neche bogera kote bachimanyi. Bogenda bibili kare. Ngogenze ne mu Bible yawe teriyo line iyo nanga Yesu bamzala 25 December teriyo bibili kale Bible yetu gamanti kwa 25 December mwaka gwa 37 batera ko musibeye ko yakim kabaka wa Yudaya memuve chigambo Christ mass Christ is the anointed one mass chitegezo kungana ba Kristo ba kungana ne bazako yeko yakim kubwa kabaka banafe bali mu haleluya Yesu azalidwa azalidwa mwana wa Katonda nga lunaku batera ko musibe msajja manyidwa nga Constantino mu mwaka gwa 32 mugumu nga mazo okufuka kabaka we Roma yasingana we binja bibile bilwanagana mwaka gwa 31 the Jewish Christians abayudaya abakristayo buli we yaleta ngeteka ngabagama nte bya Kaisari ne bya Katonda ngabalika we bya Kaisari siza ne bagenda ne bya Katonda ngaba wakanyetekali buli we yaleta ngeteke ya basamize be Roma bamu wakanyanga kubanga bakiririzanga nnyo mu bakabaka babwe laba basinzanga omuli kabaka manyidwa nga Januata bamu bulamu mwezo kumanyidwa ngo gwa January muchala we amanyidwa nga Febratus bamu bulamu mwezo gwa February, Marcus, Aurelius, Marius, neba mubulamu mwezi gwa March, Aprilis, neba mubulamu mwezi gwa April, mchala wa manyidwa nga Mayus, neba mubulamu mwezi gwa May, Julius Caesar, neba mutuma July, Augustus Caesar, neba mutuma Augusti, the founder of Roman Empire, bamuita Fabius Junius Brutus, neba mubulamu mwezi gwa Junius, ogwa fuka Juni, paka kumusajja manyidwa nga Gaus Octavius, geba mubulamu mwezi gwa October. Yikalenda joli nera ko balira likumpi kumala ko mwaka webale nyo abakristayo basinzanga Katonda awe ku sabbiti olwo mukaga nga abasamize basinze njuba gwe bayitanga sani god mithras sani god mithras yavamu ekigambo ekimanyiddwa nga sani de chovola abakristante sinza kuna kula sande luna kula kusinza njuba ane ista musambwa gwa muchala ogumanyidwa nga Estina bagusinzanga mu 97 CE muchi mucha twitter the northern island isos bamita Estina muri jamani estata muri ebulania westra ate muruzungu ne bamutuma ista muri arabu bamita astarosi ashtar ubaibuli ne muita astaros Katonda omukazi Nabi Sulaiman gwe yasinzanga Mungu namunyigira ogwo gwali musambo gwa muchala gwe bayita Easter wali ya Jesunga teriyo mukristayo chakolanga tekiri mushiriki tekiriyo katuli chaina kalombolombako buli abiri musatu lwafumbe mbizi esepiche fumbe mbizi kwa abiri musatu yegendo okufumbe enkoko kwa abiri mutano hajo jolie enkoko wallahi ngoli kulya bigodo bya mbizi byoli singana mu wa Mungu nga webuza nabirira wa ante esepiche je bafumbira mu mbizi kwa abiri musatu nabi yagamba tujoze mirundi musambu nge naja taka mama Victoria Isamu Justika sabuni awo nakakuta mulundi gumunga nyo Mungu zanga bigodo byembizi bisigala kutumideke Yesu nga kidishi kya bakristayo negwe bayise dawe bale nnyo negwe basabye sepichi tomanyi biki byegenda fumba gwatana bakoyifunira app ya Muslim Channel genda bugeze musimu yo ku Google Play Store oba ku Apple Store o downloadinge app ya Muslim Channel era we wandise okubeera member wa Muslim Channel olu otandikwe olugendo lwo olw'okutebenkera mu dini yo nga buli kiwetaaga kiri mu kifo kimu inshallah